Mwabalina enviiri mwewala ng'ozisala ng'okozesa girita, oyinza okutuuka kisaana kasheeva nozimwa mpolampola ng'oyita wansi eno. Era ddala mu buto Abdumulas n'omusajja Dr Jose Chameleone banjagaza nnyo music, naye ng'okusinga era Abdu. Kyali kibe kyatagula nabumafu n'ebiwundu, ai yandeka ku bowaholo enayingira ekikajjo, nali manya salazike kumbe siraje yamuswamye. Ebidomola olwajjula neŋŋendayo ntere munonye, Nabuma ekanga yalowooza bbaawe yabasanze, kwe kusituka dduka emisinde. Kankubuuze, omanyi ebintu bino bizibu mu ssomero lya Kurani, obeera katugeze oli mu class P6, ate bwe mudda eno mu byensi ng'oli mu P1. Kurani wali mu P ki? Bwekityo bwe kyali. Kakati nze nagenda okumala P7 nga mu Kurani ndi mu kyakuna. Nali mu P4. Sure. Nga wali musiru nnyo. Namuleme enkwawanga zikyuma, okuva lwe natuse wano n'emmere nemye mwattu. Kyenkusaba nnyabo, sooka bambi ofuna otuzzi, kubanga bw'okyuma otyo n'ebyendya mbirya bidda. Bokat TV neera.